Muli mtia mikono jafi katutulie muli mbulu jinyo. Unakulu alero, lupa deo naku, lwa Katikiro wa Buganda manyiki duanga Charles Peter Maiga. Unakulu alero. Abade wale uwe, weza, obakage, jako lede speech. Ogeza kunyonyola abantu Obuganda, chibusobo dokubanga wachi vinga, mabega kawa vetukuye, Buganda vetu useko, nibiba jisemu. Bwade mspeech ye bade nkawa wenyo, nga tusinze kunotisinga minu wa manga, biyako nyeko. Avumiride nnyo okusolagana mawanga n'okubolagana okusituseewo mu ggwanga ennaku zino. Okusolagana okwo kusinga mbadde kulabana ku social media abantu bafumagana. Juzi omwana agana posting ku Facebook okwo n'agamba Baganda ye yapostinga ante nga munyankole ndowooza. Nasanga caption wagula Baganda mpostinge mukene oba Kabaka konze. Omwana napostinga wansawo ti abanyankole mwandibadde balungi naye konze what's going on? Nefe tubiyitako buyisi ne muda kukirala. So kwa omukulu Katikiro avuddeyo leero na complain ya kubusosoze n'agamba batumulekera okusolagana mawanga. Kino attribute nze ku mbeera y'ombaka wa municipality y'emiti yana manyikiddwa nga honorable Zaake yakubwa n'atuntuzibwa kigambe wa mbu yakubibwa poliisi okusinziira ku Zaake bw'agamba wadde nga poliisi yavaawo n'emwegaana. Omukulu Katikiro agambye nti nedda si kirungi kitemukola kubanga mu statement Zaake ze yawa yalaga nti abaali bamukuba baali baggwanga erimu nga bamulangira okuba Omuganda. Bamulangira okuba Omuganda nga gulinga okuba Omuganda okuzza omusango. So road ono omusetemezezi yayogera kati ne Katikiro naye avuddeyo n'agamba nti ebyomukulebe okusolagana si birungi mulekera okubolagana tuli bannayuganda era na cautioninga President Museveni amugamba ebimu ku byakulwanya bizeemu ebitu okusolagana mawanga byemu ku bintu ebitola mu nsiko ogenda olwane naye kati bikomawo bitya ng'otunula n'amukautioninga nanga Pulezidenti vaayo okuoneko ku bantu bo abubonabona abasumbu eggwanga lino naba ababonyabonya abantu babagambeko bakomeko n'amugamba vumirira nnyo poliisi yo vumirira nnyo bannamagye bo vumirira nnyo abyokwerindabo abali mu kutulugunya abantu nga Zaake abatalina musango agambe nti yabadde ngayo ngala abakungu ab'enjawulo nga bagamba emmere nga teri abakwatako lwaki bakwata Zaake ne bamusabula kutuuka ku ekyo kiko ne President Museveni yavaayoko ennaku zino ogera ku nsonga za Zaake n'agamba lwaki mukubazaako olw'okuba agaba emmere musookere ku baana babye ki ssente za gavumenti saa wetuli. So watu wafudu na koshoni nga nwaga banange, we have to be Ugandans, mulekeda kusulagana mawanga, kubanga tuliba wamu. Ebimu kumintu kusulagana mawanga, bibiti saba antu, chagwe Rwanda, chagwa kusulagana machi, mawanga, ele Rwanda kateteka liaruma, okwe itomu hutu, wamu tusi musango, oinakwe itamunya Rwanda, chitegera. So even in Uganda, Gambia, we don't need that. Tuweta gatu bedeba wamu gaba Ugandans, tulimikubira nga tukulembeza mawanga metukulachi, metufa. Watu wali, omukulu Katikiro Charles Peter Maiga wa Buganda mwebwe nyoko nga mtugoberera nze waso Emmanuel.